mwebale kwe kumeda kuyugana ni lifestyle amanya nze sigaba muri shit ndiko waneno ne jajja wange kosa n'abazukulu be embeera gye balimu mwattu si nungi naye katulabe mbeera ki mwe bali era mwe bawangaalira ne tuyinza bayamba tutya ajajja waffe gwe tulina omulundi guneeno bambi amaaso ge gaaziba era talaba bulungi ate nga mu butuufu ne bagattako omuleetera abazzukulu kati ono ye muwala omukulu gwe tulinawo mu bazzukulu era ndowooza yalabirira bano bonna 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 kati sooke tunyumyeko nabo ate tulabe kiki tuyinza okubayambamu mu kiseera kineeno nsanyisa okukulaba muwala kale se amanya go gwana ani nalwega hanifa nawe oli muzukulu wa jajja yeah. Bano bona bona bazukulu ba jajja yeah. Baliwa baganda bo bozalibwa nabo wabo bano bona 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 ishegeza mwena tata wa moyo tata yomu ne mama yomu okay mbeera ki yaliwo mwe balioke babaleete wanene mbeera ki yali nnyonji ne batuleeta wano tubeere ne jajja wanje yali talaba tulabirire jajja okay oba kuleeta wali wa myaka emeka wali wa myaka ebiri paka wenkuze okutuuka wendi kati oyina emyaka emeka abiri mugumu omaze ne jajja emyaka 19 kati we wajjira nga oli wa myaka ebiri bakunyumiza nti jajja yali abeera nani jajja yali abeera mu kyalo nga ono tanajjawo naye era ne bakutwala ewuwe kati awo we bakutwala bakugamba yali abeera nani jajja jajja yalinayo gwe yali abeera naye lwakuba gwe yali abeera naye alina gye yalaga kati kaakati kitegeeza nti taatawo bana abaana buli gwe yazaalanga nga mugattako gwe wa jajja oba yabaleetanga ne tubeera nimbeera nabo kitegeeza jajjaawo wadde abadde talaba y'omu kubakuza kati bano baganda bo baganda bange okujja eno waneeno waani wano era we wali nayinuwaawo lwakuba nayinuwaawo taliwo kitegeeza waneeno musulawo busuzi taata wamwe akimutwalira bbanga ki okujja obbalabako taata taata ayinza okumala emyezi egisukka ayinza okumala emyezi esatu bwe gityo kati taata amala ebbanga nga tabalabyeko naye era amala najja nako kati obuyambi musinga bujja wa obw'ebyokulya n'ebula taata yatuweerezaayo naye era tebumala taata yatuweerezaayo ninjozaako ninyambayambako ku bantu okuboleza ku ngoye nefunayo ekyokulya netwongerezaako okuliisa baganda babalala bamu mukadde ayogera ayogera yeyogerere wenjogera abampuli naye awuliramu ku kati tawulya bulungi jajja oli otya byandibawo bwentyo byendya sirina buli kintu njagala buyambi kati omuntu bwe banyamba ne batuyamba n'abaana abo mbeera bulungi kati jajja buyambi byenjagala jajja wange amaaso go gaabaaki amaaso gaalwala gatyo ki ekyagalwaza gava ku kyokulwala eddagala nalisanga mu kyoto mu kyoto eddagala ngaani alitadde mu kyoto mugya wange mugyawo mugya wange yabundeetera bawe yalina abakyala babiri twali basatu naye owookusatu ono ye yandeetera owookusatu yeyaba omupya nze yali omukulu kati owookusatu yeyali omupya asembayo obuto kati gwe mukyala mukulu waliyo ne mukyala owookubiri kati ono gwe yaleeta owookusatu yeyaleeta eddagala mu kyoto
Kati mwali mubera wakawe wa mu? Nga tulimu nyombe mu, na jokoni ya mu. Jokoni ya fumbiro, chiyungu. Chiyungu. Kati bwe, bawa mwe, weyamuwa se ya mwleta o waka mnyomba ya mu. Bwa mwleta mnyomba ya mu. Obuta kanya wali wakati uwa na ye. Bwali buva kucheche chisela. Na wamanya vya wakazi. Na kuteke dada. Mbute kanya vurungi nga tichunyumia vurungi. Katika akati. Bwateke dagala mchoto. Ya sigara we waka uba. Ya olunaku olu tuyali uo. Ya tambula. Ya genda wawe. Chitegeza na ye weyamaliza na anoba. Wali wakazala ya abana bameka? Basatu. Omwami wongo inamu abana basatu? Nga mulimu basatu. Ate ye, oyo mchala mujja. Oyo siyali na mwana. Na omuchalo woko bili namba bili na ye aliao? Nga aliao, nga na ye alikuwa abana be babili. Nekati ye, nga ye tebasobola mutegere dagala yaonera kuchi. Anti yoyo nze naye nga tetukolagana bulungi. Olwe neeyisaaye. Okay. Katika akati bwamala okuziba amaaso nga kwakozera eddagala mu kyoto. Waddamu okuzaala abaana abalala. Nazaalayo omu. Omu ng'omaze okuziba amaaso. Kitegeeza kati mulamu bwoyina abaana bana. Bona bona. Nina abalala bafa abasatu. Abasatu bafa. Kato inako omu. Omugo ina ye tata waba na abazukulu. Yeyeke ya sigalao. Okay. Katika akati mujja uyo weyamalo kutere dagala muchoto. Wageza kufuna kubujanjabi oba obujanjabi obwa maso nafuna naye byalema kiregeza nti nosleka emyaka jo nimbera obwenchu mpaka wokaddiye abenganda zo zonna abamu bagenze bagenda kiregeza neba na abazukuru. Ejisingo kulu matumanyi na yabafanana. Simanyi mbalaba bulabi mbakwatako bukwasi. Okay. Nihimini mbalaba bwencho. Kati mukadde. Nga wakaziba aga amaaso. Buzibu kibo wasingo kusanga nga gwe. Nasanga buzibu munange. Ngandi bubi. Siraba omuntu owerabiranga owetambuliranga niwekolera ebyo ng'oli awo bw'otyo. Naye bwe gaawona nasobola okwerimiranga nga nima. Amaaso go we gaziba waddamu era n'olima? Nga nima nnyo. Abalala ne bagamba ngati obalaba naye nga siraba. Omuntu balowooza ngati olaba? Nga ntambula nintambula. Kati bw'otuuka ng'otegeera otya nti luno olusuku mwena olina? Wano we nakomiza olubimbi. Naye nga tolaba? Ye. Naye nga omanya we wakomye n'oddamu n'olima? Nga ntambula ningenda nima. Wagendanga n'ani mu lusuku akulaga nti nno wane n'olaba? Nga abaana abo nga bakyali. Banene abali waneno? Baliyo. Oba ababo? Ababo, abange. Nga bakyali. Okay. Kati abantu nga balowooza nti olaba weekoza bwekoza? Nga n'ebijanjaalo nkola. Okay. Kitegeeza wasigala weekolera emirimu gyo mu mpolampola. Mpaka we wanafuwa. Kati mukadde wakoma okubala ng'olina emyaka emeka? Wangi? Wakoma okubala ng'olina emyaka emeka okubala emyaka gyo? Wajuko mo jibala nti kati jino jeni nango inemeka. Miaka munange. Nze mo okufuna obufumbo bwange.
oba mugulira ke enjala je bayitanga bikapu bikapu ngabayitati ngabasakira mu bikapu ah iyo basijukira era iyo yenafunira mu yena yenafumbirirwamu ofumbiro ina wa myaka oli wa myaka eme ogwe njala kale ogwe tegera ati nafumbirwa mu njala agundi Munjale yebi kapu. Okay. Katika kati, mchisela chineno, tuku sanzeo na haba zukurubo, guenga kububu yambi chibuwa dosingo kwa gala Jajja. Obu yambi munange. Obu wadeo, okutu yamba, mubie mele, mubie achi, ebi intu biona, nga bingi. Okay. Kugamba mu kyokulya mu byokwebaka n'ebyabaana abo oba okukola kyo okusoma okwambala kirina yona kati mukadde gwenga gwa ku myaka gy'olina kyemmanyi kati emmere emuto kyajagala osinga kwagala kulya mmere ki gwenga gwa mukadde bo gwenga gwa mukadde bo osinga kwagala kulya mmere ki kubaka tie muwa jivako. Mere, genda bakubanga, ndi sabunaku. Oli wampamba, oba mmere ya matoke, oba mchere, oba kawunga, uli mmere yona. Oli, naenga gwe nga gwe. Eriwa jo feeling anti jo yagala. Mmere. Jo yagala okulya. Matoke. Ne vai enyama enyama mukado sobolo jidia watoto omwana ajifumba bulungi ajisha mujaja saja so okulya enyama ajirira ddala kato yakalo okulya kanyama ako ne nakatoke aha ne kati mukisa kino akawunga mfu abana ni bali ana no mchele ogwo bali ya buli kintu bakirya katika kati mukadde okusinzira mu mbeera gy'olimu wange okusinzira mu mbeera gy'olimu bwenga gwe kye kisinga okuluma toyinawo obulwadde bukusumbuwa bulala obulwadde amatu gano ganuma oba muno mutwe mulimu amabwa sitegeera ganuma nnyo n'omutwe ni gunuma nintawulira waliwo ekiseera bwegasirikako nempulira wuliramu butono naye bwegatandika ganumira ganuma nnyo ne ganumira ddala nakino ne muno mwona munuma mwona kifuba okay ogezaako funa ku bujjanjabi bujjanjabi munange kuliko abajja wano era baali bakitongole ne bamutwalako ekansanga ne bamujjanjabako ne balaba baali bamujjanjaba ki muwamatu gaali kale amatu nga tawulira bulungi ne bamuwawo okumpekeza amatu ebyo ne pressure yafunako enjawulo era we yagamira yafunako enjawulo okay kati Jajja ange akitegeeza mu mbeera eno gy'olimu ky'osinga okwagala kwe kulaba abazukulu bo nga bali bulungi jangu wano baby girl kati bw'obakwatakwatako bw'otyo oba osobola obbaawula nti yonoyoobaosobbaawula kati tukwatireko kokolo ono omukulu aliwa ono yegundi mama erinyo lyabidde olera bidde yogera mu jajja arajabu ani lazi ono yerazia erazi ono yerazia erazi ya muto oyoyo muto yo muto erazia yo muto atoli oli si atoyo yani oli aliwa oyona atenalu on aliwa nalu yoli atero bera bira muko. Okay. Katika kati gwengo mwana w'obuwala. Ndaba awoli oliwo wekawe kwa omukulu. Ono ndoza yakuddako.
Olina emyaka emeka? Kuminena. Kati bobera toliwo, ani asigala ku jajja ono nga amulabirira? Singa oba ogenza okwoza engoye. Ono asobola omufumbira chai. Amufumbira chai? Aha. Amufumbira chai namuweereza oba nga ayagala genda kunaaba namuweereza amazzi n'anaaba. Nze ne nkomawo ne bafumbira chai. Jajja yeenaaza yekka oba omuyambako? Yeenaaza. Yeenaaza yekka. Kati aha. Barely abalala. Era I have a phone bill to Chokuria? I showed the one. Oh, no. What to leave? As so, I could vow Wanga Jajja. So I'm adding a mogam into enough about to boil reserve. Nothing so well, Okukera, Ningambon, Abacolechi, Abafumbida Chai. Okay. We might have Wabafumbida Chai by Sam Kagan Bankoma, neighbor from the Chemison. Okay. Kachita Gaza, Ozu Womchasins, Osanga, one name, Waka. Take a corner. Bwebo okuba nti nno temwena bulungi kyakulya n'ebyensula bano abaana basula batya abano abo bano basula babiri nange wano nensula nono jajja naye nasula yekka natuli alo oyo nati kati wano basula babiri oli naye nasula ne jajja musubi ok buzibu ki jajja bwatera osanga Mabula mabu wabulijo. Mabula gisa obulijo. Obuzibu ye buwaina. Burwade. Shecho burwade. Necho kulia. Wanga walia kaunga. Kaunga kata kagala. Haba ya gala toke. Ya singa kwa gala toke. Kaunga kata kagena. Katika akati. Jajja wa mwono. Kwa sane tata wa mwono. Mwina abe chikabe mwumanyi. Ila yu musobu utandi kila. I'm going to go to the house. Gogwani boss. Ali. Ali, salamu alaikum. Ate gwe, wagambe gwani? Laazia. Jangu waneno laazia. Tula waneno, boss. Gwe laazia. Jajja wo cha mujukira. Yaliwa. Nejakula. Ani? Nejakula. Nakula? Uye jajja wo. Omulabye? Aha, atono gwani? Nzo Rajab. Rajab. Okay. Katika kati, ngatumaliriza. Jajja, ngatumaliriza. Soko obeke ebintu byosaba abantu abakulaba. Beweetaaga bakuyambe muko. Nsaba ebintu, njogere. Bewandyagadde okuyambamu. Kunyamba njagala obeera n'obusente anyambe nyambe nga mpe abaana bano nabo bagezegezengako okukola ki oyagala kwegamba singa mubaamu n'akasente abaana bano basobole nabo okulabirirwa emmere nayo njagala ebyokwebakako sirina byokusulako n'okwebika bingi bintu bingi munnange nga bwendi bwendi kati gwenga yempaako abaana nabo kwebika nange kati soko yogerere kukulwa famire yo mwenga mwe biki byemwagala okutandikirako mugatiriza ku bya jajja ebintu bye twagala twagala batuyambe batuwe ku ngoye ez'okwambala kati nze banfunire oba kyalaani njige nga nfuna akasente wasoma kyenkana ki nakoma mu siniya ya foomu nfuna oba kyalaani njige ndabirira jajja wange ne baganda bange
batuwe byokwebika bwe bitwe byokulya obujjanja byo bajjajja. Okay, nkale ndowooza omwana ono mumulabye yalabirira jjajjaawe kosa ne baganda babalala bana omukyalo ono omukadde talaba atugambye nti nno ye waalya kanyama nalya ne ku ttooke obulamu butambula. Kale gwe nange oli eyo nga mutuufu kikutteko osobola osindika essaalayo eri famire eno nawo Katonda n'asobola obayamba ne basoma ne basobola okubeera obulungi ate naawe alaba nga mutuufu olina ky'osobola okutoola eri famire eno 07 50 14 88 16 oba 07 88 84 95 gy'osobola okuyitako ne tukwatagana bulungi nnyo ne tusobola okutuusa obuyambi kweno famire ne basobola okubanga atlistiko nabo obulamu bwabwe bukyukamuko basobole okubeera ng'abantu abalala bonabona bonna nga beeyagaza. Kati wano jjajja waaba akulukusa amaziga abamunaku wavu oba wegata amaaso ge gabeera gata ne gavaamu amaziga. Okay, kale katusabe nti tugenda kukomawo n'enjawulo. Okay, kale ndowooza tugenda kwa jjajja olina ebigambo byebisembawo byeyagala osiibula nabyo. Bigambo bimpweleko oyo yakati yalina byababagamba. Kale jjajja waffe munnange yoyo omulungi mukyala ali awo era nga mutegedde engeri gye yajjamu okulwala amaaso nsonga za mugyawe okuba nti yamutega eddagala mu kyoto amaaso ne gaziba. Kale nze sigawa muli shiti tujja kukwatagana omulundi lwe tugenda okuddamu nga tukomyewo okukyaya kwenu famire nga tukomyewo n'ebyo ebigenda okubaleeta akaseko. Kale